Abawala bano Rest Nango by'emyaka 21 ne Rebecca babiri ow'emyaka 2 bombi bayizi mu siniya yakutaano mu Kyabazinga College School erisangibwa e Kamuli. Bwe twakolera emboozi eno nga bannaabwe bali mu kibiina basoma wabula nga bo bakyali waka balima okuviira ddala olusoma luno olusembayo olwatandika. Luno olubimbi okuva kuno mpaka ku Leere oyinza olumima ku wiishi naye ng'omuntu akuba emitwalo 2 kati awo no wali obuzibu obw'okunoonya emmere okufuna edo sente tudikweseeko emmere tufune ku ne school fees. Obuzibu bwali bwava ku nnyabwe okunoba ate kitaawe n'afuuka waddanga awo ne basigalirawo ku lwabwe. Yalwala wano eno yeera yeyeeweebwe yakeerika yakoba ati nze tikasobola buli tuba muneeno dadi titwidi gye yajja titwidi na buti naguno era we yakuva yatuvaano munumba titwategeera oba yapaala atya. Kati okulajjana kwabwe naddala nga baagala okubeera ab'omugaso mu ggwanga lino kwavuddemu ebibala anti kwatuuseewo omumyuka wa Ssaabaminisita asooka Rebecca Kadaga. Kweyama kwa Rebecca Kadaga kwe yabona ng'amaze okusoma story mu media yeekomitinga nti aida kuyamba abaana abo bamale ku HS era yakoba ati webanaabanga bapafominze bulungi aida kubateekinga ova mu maiso aida kubongerayo. Tutuuse ne ku ssomero omukulu waalyo n'atutegeeza ng'ebisale byabwe bwe byasasuddwa byonna. Era tuition yena ina amaze okukola ki okumukiriyalinga era abawala bano titubabanda sente. Abawala bano beebazizza nnyo Spark TV olw'okutuusa eddoboozi lyabwe ku bekikwatako ne basobola okudduukirirwa. Singa tubali bo beeni singa tituli wano eno tubeebaze ino beebala omulimu gwe baakola okutambuza ebiwera paka ku muntu asookerwako tweyanziiza ino twebalize erala Mukama abayirizeewo abasasule tubasuubiza okusoma okutuukiriza ebirooto byaffe bye tulina. Tebalemyera kwebaza omumyuka wa Ssaabaminisita asooka olw'omutima omulungi. Tweyanziiza nnyo Mukama akwirizeewo akwirizeewo ekyoyenda tusiimye nnyo kubanga tulijja atuukiza ekyoto kyaife. Omukulu w'essomero lino ategeezezza nga bagenda okukwatagana n'omumyuka wa Ssaabaminisita asooka Rebecca Kadaga okulaba nga bawala bano basoma awatali kusumbuyibwa basobole okuyita obulungi beeyongereyo okutuukiriza ekiruubirirwa kyabwe.